Weewaawo kati omukyalo ono wa mmamba, n'erinnya lye ndowooza ery'eddiini lye bamuyita ye Hadija, ndowooza Hadija. Ate agambye nti yafunye obubaka nga nga ng'alaba ababbi, ababbi n'akuba enduulu n'agamba n'ababbi, ababbi, ababbi, n'akuba enduulu nga bona okuba enduulu ng'ababbi bakulumbye ewaka, nga oyita abadduukirira ababbi, walalalaba ababbi mu bubaka. Kale ate yagenze okulaba ate ku babbi, omubbi omu omusajja ate ng'afuusemu omukazi, ne yeewuunya. Era mu bubaka bw'ogambye nti wagenze okulaba omubbi ono afuuse omukazi, n'atandika okukwata amayinja n'agakkuba, bw'akkuba amayinja, bw'akkuba amayinja, biki bwe bityo. Ogambye n'ova mu bubaka. Okay. Akati akati nnyabo ggwe ow'emmamba, era nga tolya, tolya, tolya mmamba, amazzi onywa. Akati ggwe nnyabo ow'emmamba, obubaka bwo buno. Ababbi kituntundu kya mayembe. Ababbi gatwaliramu ebitundu bya mirundi ebiri. Mutambuliramu ekitundu ky'abamweyana n'amayembe. Buli lw'oloota ababbi bonna oba oloota mayembe. Amayembe kwe kuva ekituntundu ekikuloosa nga bakumenyedde enju, nga oli agimenya agiyingidde. Ababbi kwe kuva ekitundutundu, ekituntundu eky'okukubbanga awaka mu buliwo nga si kirooto. Omuntu gwe babbabba, olina ennimiro yo, babbamu kasooli, babbamu ebikajjo, amatooke, bakubbira muwogo ewaka awo, bakumenya ennyumba, bakubba ennyumba woleka ogisibye, gwe gwe babba. Abantu bonna b'obeera nabo mu kitundu tebatera kubabba, naye gwe ofuna nnyo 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 ekisiraani ky'okubba, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati ekitundutundu ekyo amayembe mu kika gaba gakubanja, oba gabeera gabanja mu kika. Amayembe ge gavaamu ekitundu ekyo, kubanga jjukira amayembe ge galina erinnya lya Lubowa. Erinnya lya Lubowa, erinnya lya Lubowa litegeeza kukubowako ebibyo. Era n'abantu mu famire abavaamu nga babbi, nolaba mu famire wazaalibwa ne muganda wo naye nga mubbi, nga mubbi obubbi ne bugaana okuwona, ne batuuka n'okumutta. Oba tebamusse naye nga bamusibaasiba mu makomera alwayo, naye nga bubbi, bubbi bugaanye. Amayembe gabeera gabanja mu kika. Akati ate obubbi obulala, obubbi obulala bubeera bwa magezi. Nga buno ga nti omusazi w'ensawo oba okwemakula, obubbi obwo bwa kituntundu kya bamweyana. Mubeera ne baganda bammwe eyo, Mubeera ne baganda bammwe eyo, muganda wo nga yeemakula biki, Anywa essada, alya amayirungi, oluusi yeeronda, tasanga omutwalo n'aguleka. Mupalappalanyi alya ku bwongo bwe, abba, ayinza okusikako akasawo ak'essente, ayinza okubulankanya essimu yo, ayinza okubbako ssente mu ngeri y'olukwesikwesi. Obubbi bw'obwongo, obubbi bw'obwongo bwawufu n'obubbi bw'okusima amayumba, bwawufu n'obubbi bw'okubba amatooke. Era, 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 era omubbi abbisa obwongo, abbisa amagezi, tabba ttooke. Njagala mubaawule. Omubbi oyo tabba nkoko, aba talina ky'agenda gikozesa. Kati bano ababbi ababaza obubaza, n'akubaza n'akakadde ka ssente, n'ajja ng'akweresaako omukwano biki biki, wano mwawukanira akasawo n'akabba n'adduka nako. Kati oyo ye muyaayo, kye kitundu kya jjajjaffe bamweyana. Okitegedde? Oba n'olota abasazi b'ensawo, oba n'olota nga bakunyakuddeko ekikyo, obwe bubbi obugwa mu kkowe, era jjajjaffe bamweyana. Kyokka bamweyana si mubbi, n'amayembe si mabbi. Lwaki ate tugamba nti bigwa mu mpewo ezo? Nti empewo ezo bwe ziba zibanja, zo ekutimba ekyo kibonerezo. Tekitegeeza nti ejjembe lye likubbisa, tekitegeeza nti ejjembe lye libbi, nedda. Amayembe si mabbi, wabula ejjembe bwe liba likubanja, likusuula busuuzi mu siiti. Okitegeera? Likuteekamu ekirowoozo ekyo, likuwa amaanyi n'ogenda n'obba ne bakukwata ne bakusiba. Likuwa amaanyi n'ogenda n'obba ne bakukwata ne bakwokya ebidomola, ne bakuyooka amafuta. Bamweyana akuwa amaanyi n'amagezi n'ogenda n'onyakula akasawo k'omuntu n'olowooza binyuma birungi. Enkya n'ogenda n'onyakula ssente ne bakukwata ne bakukumako omuliro. Okitegeera? Tekitegeeza nti empewo ezo gwe muze gwazo, nedda. Empewo ezo bye bibonerezo byazo. Nga bw'onoogamba nti bw'onyiiza kitaawo aggyayo omuggo, so ate nga kitaawo tatambula nagwo, ne waba agenda ku mwenge, ne waba agenda kukola tabeera nagwo, wabula omuggo guli yaguteekawo ky'alina okuyitiramu okubonereza. Akati n'empewo ezo ebibonerezo byazo byebyo. Bamweyana bw'aba banja mu kika, abaana mubalaba, omwana azaalibwa asiba balansi, kuteeka bikomo ku mukono, kusiibanga mu betting, tayagala kusoma, yeeronda okuviira ddala ku ssomero. Yabba emberenge z'abaana mu makeesi, mu ddoomu abaana bamukaaba, essaawa azibuza biki. Kati n'atuuka n'amala okusoma, era abasinga obungi tebatera kumalako, abamu bamalako. Naye kati katugambe omwana akomye mu kkubo, n'atandika okusiibanga mu beetingi, asiiba mu matatu, ayagala nnyo emizannyo gya ludo, ayagala nnyo ebintu by'akaserengeto. Omwana abangi bw'abamweyana aba tayagala kukola, aba ayagala bintu bya kumukeeka. Abaana babeerayo eyo nga ne bw'omufunira omulimu oba gwa kuweereza ku site oba kuzimba ku site oba mulimu ki, aba tayagala kukola, aba ayagala bintu bya bwongo, bintu bya magezi. Ate bwe bimulema n'atandika okweronda n'abba. Bw'akubaza ng'olina akakadde akasoberera paka lw'akabba, amaanyi abeera nago. Bw'akubazaako essaawa oba ogiwummuza wali agitwala. Balya ku bwongo, balya ku magezi. Okitegedde? Kati ekituntuntu kya jjajjaffe bamweyana kibonerezo, kubanga teri mubbi, teri mubbi ayogerwako kirungi, teri muntu yeeronda ayogerwako kirungi, eyeeronda taba na kitiibwa, eyeeronda abantu bamutya, eyeeronda obuganzi buggwawo mu bantu. Abantu bwe bati abeeronda batera okuba n'olulimi olulungi n'eddoboozi eddungi n'obukkakkamu, era bw'ayogera naawe olowooza muntu, kumbe alina by'akubazaako. Kakati obwe bubbi obw'ekika eky'omu bwongo oba jjajjaffe bamweyana. Kyokka bamweyana si gwe muze gwe, wabula kiri yakiteekawo nga kibonerezo. Kwotegerera omuntu nti oyo bamweyana amuluma. Okitegedde? Tebaagala kusanirira nviiri, basiba balansi, baagala okutambula nga babbawuna. Okitegedde? Okwambala obupale obw'obudumu obw'obucupa nga tekamutuuka ne yeetippa muli n'abanga olusoggo. Ona bagwa mu kitundu kya jjajjaffe bamweyana, tebaagala kusanirira nviiri. Ne mu bakazi bwe kityo, osanga omukazi nga yanyumira buviiri bweranze era nga afuba nnyo okulaba ng'abulanga, abuteekamu engalo bw'ati n'abeera ng'abunyoola, ng'abunyoola, ng'abunyoola ng'omanya nti oyo bamweyana amubanja. Kale nno ne ku babbi bwe kiti, ababbi bwe mulaba ababba abantu, kubba matooke, kubba muwogo mu nnimiro, kubba bikajjo, kusima mayumba, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Oli n'ajja n'akubbako emmotoka. Kitundu kitudde mu kibonerezo kya mayembe. Kati oloosa ababbi n'okuba enduulu abantu bajje bakuyamba, ababbi abo badde basajja. Kati mu babbi ne muvaamu omubbi omu n'afuukamu omukazi, otegeera ki? Akati ekyo kye kitundutundu kya jjajjaawo akubanja ekikyala. Okitegedde? Ekikyala. Ogwo muzimu ogwakongojjanga ebintu ebyo. Okitegedde? Akati ekitundu kye kikyala ne kitandika okukuba amayinja. Amayinja ga jjajjaffe bamweyana. Kitegeeza nti olina okumanya jjajjaffe bamweyana. Buli lw'olaba ng'omuntu yenna akukuba amayinja, oba kaana kato nga kakukuba amayinja, oba ggwe wennyini nga ggo gakuba omuntu, bamweyana aba akubanja. Kati ekirooto kino kikubanjiza emirundi ebiri, kikubanja mu kitundu ky'amayembe gakubanja, kikubanja mu kitundu kya bamweyana. Okitegedde? Omulalu yakuba amayinja, omulalu yakasuka amayinja. Ekitundu mw'olabidde ekirooto kino, kitundu kya mayembe n'ekitundu kya kalalu ne maama nakalalu. Omulalu, omulalu yakuba amayinja. Omulalu, tuyina abalalu ba mirundi ng'esatu. Tuyina omulalu agwa eddalu olwaleero, enkya n'abeera ng'ategeera. Okitegedde? Eddalu ery'amasumi. Tuyina eddalu ery'omuntu ategeera nga bw'omusanga omuwa ekyokulya n'akwebaza, naye nga yalaluka nga mulalu, n'omuwa ssente n'aziraba n'azisiima n'agamba weebale, n'ajja mu maaso go n'ajja n'akusaba n'agamba nti enjala ennuma. Oyo omulalu bw'atyo. Kati eddalu weeriri. Kati ate tuyina eddalu lisaagala kumanya. Waliwo eddalu lisaagala kumanya nga w'osangira omulalu yalonda bulunzi kifunfugu kikkuba. Emmotoka bw'eba eyitawo omulalu yalonda bulunzi kiyinja kukikuba mu ndabirwamu n'azaasa. Oyo omulalu bw'atyo. Oyo omulalu bw'atyo saagala kumanya. Omusanga n'omuwa ssente nga tazimanyi n'azigaana. Omulalu bw'atyo omusanga n'omuwa emmere n'agigaana, kyokka ng'ate okuva obwedda tannaba kulya kantu. Okitegedde? Omulalu bw'atyo. Kati tulina abalalu basaagala kumanya, tulina abalalu abategeera, ate tulina abalalu abatabuka olwaleero wiiki ejja n'omusanga nga mulamu. Kati lye ddalu. Kati eddalu lino ly'oloose litudde mu kitundutundu kya maama Nakalalu, era oyo omukyala azze n'akulaga omweso nti Nakalalu akubanja, Kalalu akubanja. Kitundutundu ekyo kya jjajjaffe bamweyana. Kalalu, Kalalu, Kalalu akubanjiza mu kitundu kya jjajjaffe bamweyana, akatundu ka Kalalu. Katundu ako ka bulabe nnyo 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 nnyo, era ggwe mukazi ggwe, tekisobola kwewuunyisa, tetusobola kwewuunya nga tuwulidde mwaka guli nti Hadija yatabuka omutwe. N'abalala abatabuka emitwe balinga ggwe. Abatabuka omutwe mulimu abamu bambi eyazaalibwa nga weya tezikola, te mulimu abamu b'osanga kasasiro okwo nga bakugamba yafumbirwa nako, nga bakugamba yabeeranga gindi, nga bakugamba yali ayina n'abaana be. Okitegedde? Kati nabo babeera baali bantu nga ggwe. Teweewuunya, teri muntu atatabuka mutwe. Naye ebirooto bino ebisinga bye tugayaalira bijja biranga ne bikuwa okumanya n'okutegeera, naye n'otabifaako. Ekirooto tekivunda, ekirooto tekivunda, ekirooto tekiggwaawo. Kye waloota luli era otuuka ekiseera n'okiraba. Kale lino eddalu lya kalalu, eddalu lya kalalu ggwe mukazi ggwe, ggwe mwana ggwe, oba muwala, oba mukazi, oba kakazi, oba kiwala, oba lwana. Siyinza kumanya kubanga munnange akuweereza. Owezaweza kirooto tomulabangako, tomanyi oba munene oba mumpi oba mutono, kale kyonna kyoli kyonna kikiri. Ekirooto kino, ekirooto kino kibi, okitegedde? Katundu ka kalalu, katundu ka kalalu. Ekitundu bamuyana mwakulumira, ekitundu bamuyana mwakulumira, kibi, kibi. Ekyomulalu akasuka amayinja aba tateesa, tateesa. Ne bwomuwa sente tazimanya, tazikkiriza. Omuwa sente n'atunula eri, tomukolera kirungi. Ayinza okuba ali bwerere n'omutwalira empale tajambala, yekandula bwekanduzi n'agenda. Ayinza okuba amaze ennaku 2 nga talya, ne bwomutwalira emmere nga nnungi tagiraba, tagitegeera. Eryo eddalu lye lyakalalu, tateesa. Ye mulalu akkuba effunfugu awo, ye mulalu akuba emmotoka effunfugu nga tasuubira nti waliwo n'ayinza omukuba, okitegedde? Ye mulalu asobola okuba ku ndabirwamu z'amayumba ejjinja nga tasuubira nti kibi, tamanyi nti kibi. Lye ddalu erisookerwako, eddalu erisembayo okuba ery'amaanyi. Eddalu eryo liba litulidde ddala mu bwongo nga likutudde ne maaso, okitegedde? Akati gwe tetusobola kwewuunya mu mwaka ogujja. Omanyi ekirooto, ekirooto kireeta ebintu tusobola birabirawo. Ekirooto bwe kiranga nga ojja kuba mwavu, osobola okubeerawo ne bagamba ojja kuba mwavu n'obawakanya, n'obeerawo ng'olaba ofuna emirimu, okola bw'otaguna ofuna guli biki, n'ogamba abantu balinga banneeyogerezaako mbu nja kuba mwavu nze. Kati ng'obwavu bunvaawa? Mu bbanka nno olwo olinayo miliyoni 10, 20, 30. Eriyo omuntu eyeesiga ssente, banka alinayo miliyoni 30, n'aseka n'agamba nawuliranga nno gundi yanneeyogerezaako mu nja kuba mwavu, kale obwavu buli nsangawa? Alinayo miliyoni 20, ate alinayo akapolotiki azimbamu ennyumba z'abapangisa mu tawuni emu. Kati ebyo ng'alaba nti yeetegekedde, akoze omusingi, akoze emaali ey'ensibo etaliggwaawo, kitegedde? Bantu bangi nnyo ng'alina n'obukadde 500 mu bbanka ne buggwaawo, bangi. Oli n'agendako ne Dubai, oli n'agendako e Japan, oli n'agendako mu America. Ffe abatudde mu mbiri tulabye ebintu bingi, ng'oli ebintu yasigala binyumyako bunyumya. Oli n'ajja mu lubiri n'akuga nti naliko mu America, hehe, naliko mu America, nafiirwako obukadde 100, imagine. Naga nti nali nsuubula bintu bikadde, firiji ebyo biki. Oli n'agamba nti nagendako mu Bachina nga nsuubula leediyo, biki biki bwe bityo. Nakugamba nti nze gw'olaba nakwatako ku miliyoni 300, 300, imagine 300. Sente z'owulira nga nnyingi nnyo, ne bw'ogamba kuzimba buyumba obw'abapangisa, bupoloti, oba okugula obubanja ku byalo, osobola obugula bwonna, okitegedde? Ne miliyoni 300, imagine. Ate nga yalinga alina ebikalu bye. Olinaga nti byaggwaawo, nga n'okujja ofukamira mu lubiri ekituufu akwegayirira bwegayirizi, mulangira nyamba, nyamba nenina emitwalo gigino 10, mulangira nakwata ku ssente, mulangira nabeerako ne ssente, mulangira ssente zanze gwako, nze gwolaba nasuubulako e Dubai, nze gwolaba nasuubulako e China, biki biki. Olina jja nagamba nze nali nsuubula mu Mbwasa, olina jja nagamba nakwatako ku miliyoni 100, okitegedde? Naye nga tebiriiwo, nga byaggwaawo. Ebintu bikusobera engeri gye bigendamu, oba omuntu akira bukeezi nkya n'abitunda, oba omuntu oba afuna bizibu ki. Kati kale ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Akati gwe eddalu bwe lityo bwe limala okwerangako, oli n'akulabula, kuba buli jjinja lyakasuka gy'oli, buli jjinja lya kkuba ddogo. Empewo ziroga, empewo zikwerogera n'ofuukira ddala mawube, okitegedde? Ekintu kyonna kyonna ekifulumye mu kirooto tekijja nkya. Ebintu by'ebirooto, buli lw'ofuna ebirooto nga bikulabula nti oba ttaanya ensonga, oba ojja kuba mwavu, oba biki, oba ojja kusigala bwa ppeke. Ekirooto kisobola okujja ne kikugamba nti omusajja gwe wafumbirwa tetumwagala. Osobola okuloota nga bagamba nti omukazi gwe wawasa tetumwagala. Kati olw'okuba mu kiseera ekyo muteesa n'oba musiru, mu kiseera ekyo muteesa mukkanya, tolabawo kiribaawula, n'oba musiru, n'ogenda ku musawo n'agamba nti oyo omukazi wo bajjajja bo tebamwagala, n'olemerako olw'okuba muteesa mukkaanya, ne mudda mu buliri ng'omwebaseeko, n'ogamba abunne bw'oneesigama ku by'abasawo onoosobola. Abasawo bwe babeera, bwe babeera, alabika ayagala twawula, alabika ayagala nakkukwana. Omusawo alabika ayagala nakkukwana. Siiya kati bane kati Flora nga nvaawo okukyawa biki biki. Ekirooto kyogera nga kigenda kuteeka mu nkola ekintu kyakyo omwaka mulamba mu maaso. Ekirooto kyogera nga kigenda kuteeka ekintu kyakyo mu nkola emyaka 2 mu maaso. Ekyo kintu atali kimanya nga bw'alifa. Kati ekitundutundu ky'amayembe mwolootedde ababbi ng'okuba enduulu, ojja kutuuka ekiseera nga onoonya abasawo, naye nga tolina kyokyayinza kutereeza. Ekitundutundu ky'ababbi nga bakulumbye kyekitundutundu ky'amayembe olunaku lwe galisitukiramu bwe gati. Olikeera nkya neweteekamu agalowoozo nogaka ngende mu banka newoleyo obukadde 7 biki ntandikewo ka bizinensi. Olwo oli Uganda, kengende mu banka ntandikewo ka bizinensi biki biki, ng'ofuna ne mukwano gwo nga naye akiseesaamu, ng'ogenda wola 7 million ng'ojja olubo zifuna bw'oti nga zitandika okufuna ebizibu. Otandikira ku magoba, omwana yalwala olumbe teruwona, mututeke Mulago, Kampala, biki. Bantu bwe batyo bafiirwako ebyabwe. Olwo amayembe gasituse, sente zigenda okulema okusasula. Banka bwenejja, akayumba ke wazimba ng'oli Bulaaya kwetuukira ate k'olina mu bulamu bwo. Ebintu by'abantu bwe bityo bwe bigenda. Osobola okulwala olumbe olutawona ne lukumalako emyaka 3, lugenda okubeera ng'oluweweera weweeramu nga ku bimu bye wagula ebikalu obisinzesinze, ebimu obitunzetunze. Be babbi bano, yenduulu gy'obadde okuba walaalalala. Ababbi baabano mu bubaka. Kati enduulu eyo gy'okuba kyekitundutundu omuntu kyatambuliramu ng'agenda mu basawo ng'alumwa, yenduulu. Buli muntu gw'olaba atambula mu basawo ng'alina embeera emusumbuwa aba agenze kwekubira nduulu, aba tali bulungi. Ebyo ebibeera bifa alaba, bibeera bisaanawo alaba, aba takyakola emirimu gyonna gyonna gyagenda gyasaanawo, buli kimu buli kyakwatako kifa. Kati omuntu gw'olaba atambula ng'agenda ku basawo ng'alina obugigi ku mutima, kyekyo ky'obadde olooteramu nti n'enkuba enduulu ng'ababbi bannumbye. Kyokka ababbi tebali bokka, mulimu omubbi omu avuddemu n'akuba amayinja ali eddalu. Mukazi gwe ojja kutuuka okusoberwa, mu kusoberwa obwongo bukyankalane. Okitegedde? Kyekitundu ky'ababbi. Ababbi kitundu ky'amayembe. Ababbi mwe muvudde omulalu. Kyeki eri abantu abagwa eddalu oluvannyuma lw'emitwe gyabwe okukyankalana. Omuntu omutwe gwe gujjula ebizibu eby'enjawulo n'akyankalana obwongo n'atabuka omutwe. Kati ye bano baba abaaki oli omuggyako emirundi ena batasobola kulaba nti ono alabika alina kyaliko pumbaavu. Era zzeemu nno nno nnyinza omulumba gy'abeera oba nkubewo ssimu, nkubewo essimu eyatike mwasizeemu ndowooza. Nja kukubawo essimu eyatike mulumye, nja kukubawo essimu mulumye, essimu bw'eneeyatika nja kuba mwasizza. Omuntu alinga atategeera n'omuggyako emirundi 4 tasobola kumanya nti waliwo ensonga enzigisaako. Pumbaavu. Nja kukubawo essimu naye ayatikiremu naye alumwe, ffenna tulumwe. Kakati gwe akati gwe gwe nnyabo n'ebyenjogera bimbuze, saagala kuntaataaganya omanyi. Akati gwe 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 eno bankomyewa. Ababbi muli mwe muva ekitundu. Ye lwaki ntawaana naawe? Anategeera aba yategedde. Okay, sigenda kukusuulako busozi, sijja kukusuulako busozi oba wategedde dda. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.